Bwana bakatonda mwene omungi maramusako mwenna mulinyera mukama Yesu Kristo. Njagala okwebeza Katonda atukumya tulabiridde atuwadde omukisa guno okubeera abalamu n'okutuusa essaawa y'olunaku olwaleero. Mwebaza olw'obugabirizi n'obukuumi byatuwadde bwakuleseewo nange bwandeseewo nga tukyasoma omukka ogw'obulamu. Njagala okubebaza mikwano abeekumidde ku bigambo bya gospel eno 24 November ku Prime Radio 91.9 okuva wano mu Kampala ate n'abajeekumidde ku kuva side ze Masaka 94.6. Njagala okwebaza Mukama kubanga muwaddeyo ebiseera byammwe ne mulabanga ebigambo bino tubiyigira wamu ffenna. Njagala okwebaza abatesitesi ba gospel eno 24 November eriko omutwe ogamba nti enkomerero eri kumpi oba kutiisatiisa eri wano kumpi oba kutiisatiisa. Nebaza mikwano gyaffe kanisa eya Toronto Uganda SDA Church mwebale nnyo mwebalira ddala okuteekateeka program efaanana bw'eti. Nebaza Prime Radio olwa byonna byemukoze management mukulu gye Musebo Mukama kutuweera omukisa Musumba Nyende manager mwenna mwebale olw'okulaba ng'ebigambo bino bituusibwako mu ngeri ey'enjawulo. Ono akulamusako si mulala ye mbulizi w'enjiri ya Mukama waffe Sempira Martin. Njagala okwebaza Mukama bw'atuwadde omukisa guno okujja ate era okubaako ebigambo byetuyiga. Twalabye olunaku basobola nnyabo olwa tulabye leero ngeri ey'enjawulo nti bwe weetegereza ebyogerwako bye tulabye emyaka 1000 standing agenze mu luwummula kubikkulirwa essira eyabiri nga bw'ategeeza ti setaani agenda kugenda mu luwummula era oluwummula luno lugenda kubanga Yesu akube omulundi ogwokubiri okutandika kw'emyaka gino 1000 abatukuvu abafu bagenda kuzuukizibwa abatukuvu abalamu twalabye mu ngeri y'enjawulo nti bagenda kufuusibwa abafu ababi abafu bajja kusigala mu ntaana zaabwe n'abafu abalamu bajja kufa olw'ekitiibwa kye. Mu ngeri y'enjawulo twalabye emyaka 1000 gino nga gitandise emyaka egyo 1000 abatukuvu nga bali mu ggulu bajja kusalira ensi omusango kye twayise millennial judgment. Naye mu ngeri y'enjawulo ku nsi kuno wagenda kubeerawo emirambo gy'abafu egigenda okubanga okuva ku nsonda y'ensi okutuuka ku nsonda endala. Twalabye mu ngeri y'enjawulo ti emyaka 1000 nga giwedde Yesu agenda kukomawo wagenda kubeerawo okuzuukira okw'omusango okuzuukira okw'okubiri okuzuukira okw'ababi era okuzuukira kuno mugano munnyina za mpuliriza. Twalabye tube banaazuukizibwa ate babaddemu baffe mu kiseera ekyo sitaani nja kubalimbalimba abamubirayizinge abalowooze sente basobola okwamba Yerusaalemu ekijja era bwe kityo omuliro gujja kuva mu Yerusaalemu waggulu ekijja gubookye gubamalewo. N'akawungeza kaleero tuzise basobola nnyo okwesongera okulaba engeri geena bwegenda okubeera. Tufunye ebintu bingi ku mulembe guno ebitulowoozesa ekyokuyiga kyaffe kiriko omutugamba nti geyeena ennyanja ey'omuliro eri luddawa. Tuli ku mulembe guno nga abantu bangi bazze nga baloota bwe yaloose ina nnaku ezo gwe nalabye ati bwe yaloose nalaba abasajja ab'enjawulo ab'amaanyi abasumba nga bali wansi eyo omuliro guli mu kubookya. Bino byonna twagala kubitegeera mu kyokuyiga kino ekyolwaleero. Egeyeena eri luddawa eri wansi eyo bw'osima ekinnya nga bano basima tooyi n'okkirira wansi n'ogenda ddala wansi eyo oyinza okutuuka ku geyeena ye abaffe balaga luddawa. Ebyo ebirala ebiringa waliwo abali mu geyeena kakana abali mu kwokebwa. Geyeena ennyanja ey'omuliro eri luddawa. Njagala okutegeeza omwagalwa bw'obanga olinayo ekibuuzo kyonna ku 0702 08 48 32 0702 08 48 ekibuuzo kyo kijja kubanga kituuka oba ku 07 mirundi 4 19 21 ekibuuzo kyo kijja kubanga kituuka mu ngeri ey'enjawulo era kijja kubanga kiddibwamu mu ngeri ey'enjawulo. Katusabe nakubuuzako si mulala ye mbulizi w'enjiri ya Mukama waffe Sempira Martin. Kansabe gwe nange tuwombeeke olw'okusaba. Katonda waffe omukulu w'omu twagala okwebaza nate olw'akawungeza kaleero. Tukwebaza Mukama olw'omukisa gw'otuwadde bw'otuleseewo nga tukyasoma omukka ogw'olamu n'essaawa eno yennyini. Tuzze nate okubaako ebigambo byetuyiga akawungeza kaleero. Nsaba okwate ku magezi affe n'okutegeera kaffe ebigambo byonna bye tunaayiga bisobole okuzimba okutukubiriza okutusembeza okutunenya ffenna tusobole okusikira obwakabaka obw'omu ggulu. Ngozo okutuyigiriza nate n'akawungeza kaleero nsabye ogeri gye tuli mu ngeri y'enjawulo ebigambo bye tugenda okuyiga bisobole okuzimba okukubiriza n'okunenya obulamu bwaffe ku bwa Yesu mulokozi waffe tusabye amiina. Bw'onaagenda mu nsi eya Russia
abasajja bana balasha basima ekinnya ekiwanvu ddala ne bakisima mu northwestern Russia nga kiweereza ddala kilometers bonabo tunulidde bakoma kilometers 12 12.262 kilometers okukka wansi. Oluvannyuma nga bamaze okukisima ekinnya kino ekiwanvu ennyo kilometers 12 okukka wansi ne bakwata microphone ey'amaanyi ne bagisindika mu kinnya eyo. Bwe bagisindikayo abantu abamu ne batandika okulowooza nga wayise emyaka egiwerako nga bamaze okusima ekinnya kino ne bateekayo omuzindaalo ogw'amaanyi. Kirowoozebwa nti waliwo amaloboozi agaawulirwa wansi eyo. Era kyali reported nga abalasha balowooza nti basima ekinnya okutuuka mu Geyena kilometers 12. Era ekifo ekyo ne kiyitibwa well oluzzi olugenda mu Geyena. Abaluganda baagalwa topic eno b'ekyokuyiga kino twagadde tukyegere tukimanye. Geyena eri ludda wa? Bitambula bitya? Abantu muntu bwafa kituufu gy'alaga? Biki ebibeerayo? Bagenda kwokeba biseera byonna ye eri ludda wa? Kyogamba bwe nsima toyi wansi eyo ne nzikirira ne ntuuka ku level ey'abasajja bano abalasha gye baasima okusukka mu kilometers 12 olwo ne mba nga ntuuse mu Geyena ddala nsobola okuwulira amaloboozi ag'abantu abafa nga bakaaba. Naye nga tetunagenda yeeyo njagadde gwe nange tegeere ekikula kya Katonda. Bw'osoma mu kitabo kino ekya bbaluwa Yokaana esooka essuula ey'okuna olw'omunaana Bayibuli egamba Katonda kwagala. Katonda w'okwagala lumu ayinza okukyomera bajeemu n'abookera mu Geyena emirembe gitaggwaawo. Abaluganda baagalwa twagala tutunuulire omuliro gwa Geyena gutwoleka Katonda w'okwagala. Tugenda kuba tufuna okuddamu akawungeezi akaleero. Geyena okutulugunyizibwa okutakoma okusaanyizibwawo ddala. Waliwo enjigiriza bbiri ezikwata ku Geyena. Waliwo abalowooza nti Geyena kitegeeza okutulugunyizibwa okutakoma. Oli ayinza okukola statement gamba mu bufumbo bwe n'agamba nti ndi mu Geyena oba ku mulimu gy'akolera ng'akulaga nti mu mbeera yonna kacyanga agenda ku mulimu ogwo embeera y'emirimu gye tetereranga. Ne wabeerawo omulala oli bw'agamba nti ojja kwokebwanga omuliro gwa Geyena ebiseera ebisinga balowooza kusaanyizibwawo ddala. Destroying, annihilation, complete destruction of the wicked. Okubanga ababi bagenda kusaanyizibwawo ddala. Ekigambo Geyena bw'onaaba okyetegereza mu Bayibuli eya King James Version ojja kukisanga mu ndagaano enkadde. Emirundi mu Bayibuli yonna eya KJV ojja kusengamu emirundi 54. Ekigambo Geyena mu lulimi olw'Ebbulaniya kye bayita Shiro mu ndagaano empya kye bayita hell kikyusibwa. Ekigambo hell mu lulimi oluzungu kikyusa mu lulimi Oluyonaani ne bakiyita Hades. Mu ndagaano enkadde bakiyise Shiro mu lulimi olw'Ebbulaniya, mu ndagaano empya ne bakiyita Hades. Si buli kiseera Bayibuli weeyogera ku kigambo Geyena nti oba hero nti ebeera etegeeza ekifo ekiri mu kwokya. Ekyokulabirako bw'onaaba osomye mu kitabo kino ekya Yobu essuula y'e17 olunyiriri olw'13. Yobu 17:13 agamba bwe nsuubira amagombe mu lw'Ebbulaniya kyayise Shiro okuba ennyumba yange obanga neeyaliridde ekitanda kyange mu kizikiza. Mu mirundi 54 Bayibuli weeyogera ku kigambo Geyena. Mu ndagaano empya tukirabye nti akyogerako nga Hades. Mu ndagaano enkadde mu lw'Ebbulaniya n'akiyita Shiro. Emirundi giri 42 ekigambo Geyena kitegeeza magombe, kitegeeza kufa. Bw'onaasomako mu kitabo kino ekya Zabbuli 86:13 agamba nti kubanga okusaasira kwo kungi gye ndi
era wawonye emmeeme yange mu bunnya obuli wansi ennyo. Wano ayogera ku Shiro, Geyeena, okuba amagombe. Bw'onaasoma ku mutabo kino ekyabakorinso ekisooka essula 15 olw'ataano mu ttaano, Bayibuli egamba gwe okufa okuwangawula kukuli luuyiwa, gwe amagombe mu lulimi Oluyonaani akiyita Hadis, okulumako kuli luuyiwa. So si buli wakozesa ekigambo Geyeena nti ategeeza ekifo ekirimu okwokya. Ku mirundi 54 mu Bayibuli wakozesa ekigambo Geyeena, ebigambo mirundi 42 ekigambo Geyeena kitegeeza magombe, kitegeeza ntaana. Ekibuuzo ekisooka kinjagala twebuuze kyekino ddi omuliro gwa Geyeena lwe gulyokya? Omuliro gwa Geyeena gugenda kwokya ddi? Wa omuliro gwe Geyeena we gulyokera? Ekibuuzo ekyokusatu, banga ki omuliro gwe Geyeena, banga ki omuliro gwe Geyeena lwe gulyokera? Gugenda kwaka paka kiseera ki? Kutandika n'ekibuuzo ekisooka, ddi omuliro gwe Geyeena lwe gulyokya? Mu kitabo kya Matayo essula 13 olunyiriri olwa 24 paka ku lwa 3 tusangawo olugero Yesu lwagerera abayigirizwa be. Ayogera ku lugero lw'omusizi omulimi eyagenda n'asiga ensigo ennungi mu nnimiro ye. Bw'agenda n'asiga ensigo ennungi emisana, ekiro omulabe n'ajja n'asiga ensigo embi mu nnimiro. Ebibala bye bwakula oba ebirime ne walabika nga waliwo n'omuddo ogwakula, ne walabika eŋŋano ennungi, ne walabika n'eŋŋano embi nga byonna bikulira wamu. Abaweereza b'omulimi ne bamugamba, tukkirize tugende tuggyemu omuddo ogwo omubi oba eŋŋano embi. Mukama waabwe n'abagamba, omulimisa n'abagamba, nedda, mubireke byombi bikulire wamu okutuuka amakungula. Bw'osoma nga weetegereza okunyonyola Yesu kw'annyonnyola mu kitabo kino ekya Matayo essula 13 olunyiriri olwa 36 paka olwa 39, agamba awo n'asiibula ebibiina n'ayingira mu nju. Abayigirizwa be ne bajja waali ne bagamba nti, tutegeeze olugero lw'eŋŋano ey'omu nsiko eyali mu nnimiro. Tebaabitegeera Yesu bye yannyonnyola. Bayibuli egamba, n'addamu n'agamba nti asiga ensigo ennungi ye mwana w'omuntu, ennimiro y'ensi, ensigo ennungi abo be baana b'obwakabaka, n'eŋŋano ey'omu nsiko be baana b'omubi. Bayibuli etugamba nti omulabe eyasiga ye Setaani, amakungula ye nkomerero y'ensi, n'abakunguzi be bamalayika. Mu lugero luno Bayibuli etulaga era netutegeeza nti ebikungulwa byonna obanga birungi obanga bibi bigenda kuterekebwa wamu okutuusa ku nkomerero y'ensi. Era agenda maaso n'agamba Matayo 13:42 agamba nti kale ng'eŋŋano ey'omu nsiko bwekuŋŋaanyizibwa n'eyokebwa mu muliro, bwe kityo bwe kiriba ku nkomerero y'ensi. Bayibuli etegeeza mu lugero luno olwa Matayo 13 ndi mu kiseera ekyo ku nkomerero y'ensi we wagenda okubeera okwokebwa. Ng'eŋŋano bwekuŋŋaanyizibwa ku nkomerero y'amakungula, bwe kityo bwe kigenda okubeera, kubanga amaze okutunnyonnyola ti bw'ayogera ku makungula ategeeza enkomerero y'ensi. Bayibuli egamba ti omwana w'omuntu alituma bamalayika be, nabo balikuŋŋaanya mu bwakabaka bwe ebintu byonna nabo balijjamu mu bwakabaka bwe ebintu byonna ebyesittaza n'abo abakola obubi. Balibasuula mu kikoomyo eky'omuliro, mwe muli okukaaba amaziga n'okuluma obujiji. Kale ng'eŋŋano ey'omu nsiko bwekuŋŋaanyizibwa n'eyokebwa mu muliro, bwe kityo bwe kiriba ku nkomerero y'ensi. Matayo essula 13:49 n'olw'ataano agamba bwe kityo bwe kiriba ku nkomerero y'ensi, bamalayika balijja balyawulamu abantu ababi mu batuukirivu, balibasuula mu kikoomyo eky'omuliro, muliba okukaaba amaziga n'okuluma obujiji. Bayibuli etegeeza nti ebintu bino byonna abatukuvu bakkiriza Yesu ng'omulokozi bwabwe ne Sitaani baasize bagenda kukulira wamu okutuusa ku nkomerero y'ensi. Era ku nkomerero y'ensi
we wagenda okuweebwa empeera abatukuvu ba Mukama nga batwalibwa naye ababi nga bazikirizibwa. Ddi omuliro gw'eggeyeena lwe gulyokya. Bassebo bannyabo njagala kubaddamu nti omuliro ogwo tegwaka kaakano naye omuliro ogwo gugenda kubeerawo ku nkomerero y'ensi. Ababi ekisooka kya byonna bwe tuba tuli bakutegeera bali luddawa. Bayibuli yategeeza mu kitabo kino ekya Yokaana 5:28 temwewuunye ekyo kubanga ekiseera kijja bonna abali mu ntaana lwe baliwulira eddoboozi lye ne bavaamu. Abaakolanga ebirungi balizuukirira obulamu n'abaakolanga ebitasaana balizuukirira omusango. Ababi abafu bassebo ne bannyabo bali mu ntaana zaabwe. Abafu ababi bonna oba bafu oba batuukirivu bali mu ntaana zaabwe. So n'ababi abafu bali mu ntaana okutuusa Yesu lwakoma omulundi ogw'obwe. Kitegeeza bassebo ne bannyabo omuliro gw'eggeyeena teguliyo kaakano naye gugenda kubeerawo ku nkomerero y'ensi oluvannyuma lw'okuzuukirira omusango. Ekyokuyiga kye twayize ekikumakya ekyabadde kyogera ku Setaani ng'agenze mu luwummula, twalabye ti Setaani ono agenda mu kiseera eky'okuwummula emyaka 1000 ng'ababi bali mu ntaana zaabwe ng'ababi abadde abalamu bafudde emirambo gyabwe gibuliddwako n'aziika. Kati mu kiseera ekyo nga bimaze okubeerawo ebyo byonna emyaka 1000 nga giweddeko, Yesu ajja kujja ne Yerusaalemu ekijja n'abatukuvu babadde naye mu ggulu. Kati bw'anaakomawo bw'ati wabeerewo okuzuukira kw'ababi. Mu kiseera ekyo twalabye ti Setaani ajja kukuŋŋaanya ababi be abalowoozese tebasobola okumba Yerusaalemu ekijja, era mu kiseera ekyo omuliro gujja kuva mu ggulu gubookye gubamalewo. So omuliro gw'eggeyeena gugenda kubeerawo ku nkomerero y'ensi. Kitegeeza kaakano teriiyo bantu bali mu ggeyeena leero. Oyinza okwebuuza kati ate bino bye tuwulira abantu abagambye nti baloose abantu abookebwa mu ggeyeena n'ennaku ez'emabega twala obutambi obutambula ng'abantu bali mu kulowoozesebwa nti olunaku olwaleero waliwo egigeyeena eyokebwa n'oluzzi luno olw'emmita kilometers 12 ne meters 262 oluzzi lwe bayita okubeera olugenda mu ggeyeena. Ku Bikkulu Essula 16 onyolo 14 agamba kubanga gy'emizimu gy'abalubaale egikola obubonero. Setaani olw'okulimba kwayagala okunyweza kwe yagamba ku lubereberye nti okufa temulifa, asobola okuleeta ebifaananyi bamalayika be ab'ekizikiza ne balabikanga omuntu bwe yeebaka ng'amuwadde ebirooto amuwadde okwolesebwa n'amulaga ebyo ng'amulowooza nti geyeena kyekifo ekiri mu kwaka kaakano. Era amu bavuddeyo ne batugamba nti bwe bagenzeeyo ne basangayo babiriga ne basangayo baani ba Michael Jackson nga bali mu kwokebwa mu ggeyeena. Naye ebyo byonna kubanga Bayibuli gye tusome tutegeezezza nti omuliro gw'eggeyeena gugenda kubeerawo ku nkomerero ya nsi si kaakano, era teriyo na muntu n'omu ali mu ggeyeena. Ebyo ebifaananyi Setaani yabisiiga, ebyo ebifaananyi Setaani yabiteekawo asobole okukubuza okuteekamu entiisa, asobole okyobola abantu bangi n'amakanisa mangi gazimbidde ku kyeggeyeena, gazimbidde ku kya puligatooli, naye ng'eyo enjigiriza si ya Bwakatonda. Bw'onaanoonyereza ojja kusanga ebitabo eby'enjawulo nga kino wammanga eddakiika 23 mu ggeyeena ekyawandiikibwa Bire Wese. N'ekitabo ekirala kye bayita Divine Liberation of Hell, Time is Running Out, Maka Ebaksa. Bigezaako okulaga n'okumatiza omuntu nti ggeyeena gy'eri kaakano, naye abooluganda baagalwa Bayibuli bonna agisoma mu kitabo kya Matayo 13 etulaga nti omuliro ogwo gugenda kubeerawo ku biseera bya nkomerero nga bwe twayize ng'emyaka 1000 gimaze okuggwako. Setaani ababi bamaze okuzuukizibwa, Katonda amaze okubazuukiza. Setaani abalimbelimbe tebasobola okuwamba Yerusaalemu ekijja bakitwale bakibeere ekyabwe. Mu kiseera ekyo omuliro gugenda kukka gubookye gubasaanye bagwewo. Ogwo gwe muliro gw'eggeyeena. N'olw'ensonga eyo kubanga ababi n'abafu bonna bali mu ntaana zaabwe, teriyo muntu leero ali kwokebwa muliro gwa ggeyeena. Ekibuuzo ekyokubiri, wa omuliro gw'eggeyeena bwe gugenda okukolezebwa? Ku Bikkulu Essula 2:8 Bayibuli egamba naye abati n'abatakkiriza
n'abagwagwa n'abassi n'abenzi n'abasinza ebifaananyi n'abalimba bonna omugabo gwabwe gulibeera mu nnyanja n'omuliro gw'ekibiriiti kwe kufa okwokubiri. Bayibuli etugambye naye abatti n'abatakkiriza n'abagwagwa n'abassi n'abenzi n'abalogo n'abasinza ebifaananyi n'abalimba bonna omugabo gwabwe gulibeera mu nnyanja eyaka n'omuliro n'ekibiriiti kwe kufa okwokumeka kwe kufa okwokubiri. Okufa okwokubiri basawo lwanyabo ng'omuntu asobola kuddamu kufa nate. Mu kiseera ekyo njagadde otegeera omanye omwagalwa era awulira ebigambo bino nti Bayibuli tewadde kategole ey'abantu abagenda okuzikirizibwa mu muliro ogwo, abagenda okufa mu kufa okwokubiri, muliro ogw'eggeyeena. Era omuliro ogwo gugenda kubeera ku nsi kuno kunnyini, kubanga mu kitabo kyakubikkulirwa essuula ey'abiri olunyolo lw'omusanvu agamba nti awo emyaka egyo 1000 bwe giriggwawo Sitaani n'alyoka asumulula mu kkomera lye, era aligenda okulimba amawanga ag'omu nsonda ennya ez'ensi Gogi ne Magogi, okubakuŋŋaanya ku lutalo omuwendo gwabwe ng'omusenyu ogw'ennyanja. Bayibuli eyongera okukakasa nti abantu bangi bagenda kuzikirizibwa, era si kirungi gwe nange okutambula na muyeye, si kirungi gwe nange kutambula na mugendo nti abangi nga bakola kino abangi nga bakola kiri. Bayibuli egamba ki? Bayibuli egamba ne balinnya ku bugazi bw'ensi. Agambye ku bugazi bwaki? Ku bugazi bw'ensi. Ne bazingiza olusiisiro lw'abatukuvu n'ekibuga ekyagalwa, omuliro ne gukka okuva mu ggulu ne gubookya. Geyeena teri wansi eyo gy'osima, oba nti bw'osima ttooyi nti oyinza otuuka ku geyeena ng'emulashe batugamba tibateekayo ekinya ne bateekayo microphone ez'amaanyi ne babuliranga amaloboozi g'abantu abakabira mu geyeena. Si bwe kiri. Geyeena, omuliro gwe geyeena gugenda kwakira ku nsi kuno. Bayibuli egambye ne balinnya ku bugazi bw'ensi ne bazingiza olusiisiro lw'abatukuvu n'ekibuga ekyagalwa, omuliro ne gukka okuva mu ggulu ne gubookya. Gugenda kubookyera luddawa? Ku nsi kuno. Sitaani aligenda okulimba amawanga ag'omu nsonda ennya ez'ensi. Balinnya ku bugazi bw'ensi, omuliro ne gukka mu ggulu ne gubookya. Omuliro gw'eggeyeena oba ennyanja ey'omuliro egenda kubeera ku nsi kuno. Nga bw'olaba mu kiseera kya Nuuwa mu kitabo kino ekya Peetero ekyokubiri essuula ya 3 essuula y'okusatu n'omukaaga n'olw'omusanvu agamba nti ensi ey'edda amazzi kyegaava gagisaanyaawo n'ezikirira, naye eggulu eryakaakano n'ensi n'olw'ekigambo ekyo biterekeddwa omuliro. Mu mulembe guli ogwasooka ogwa Nuuwa ensi yalongoosebwa, abantu baazikirizibwa na mataba naye gaali ku nsi eno yennyini. So bwe kityo n'omulundi guno ogwokubiri Katonda agenda azikiriza ensi eno n'omuliro, naye tegenda kubokera wansi wa nsi eyo nti bw'oba waliyo ekinnya gye basuulibwa nedda. Omuliro gw'eggeyeena oba heero egenda kwokebwa ku nsi kuno kwennyini. Era Bayibuli gyeberwa mu Peetero ekyokubiri essuula ya 3 onyolo 10 paka 12 egamba naye olunaku lwa Mukama waffe lulijja ng'omubbi, eggulu lwe lirivaawo n'okuwuuma okunene, n'ebintu eby'obuwangwa birisaanuuka olw'okwokebwa okungi, n'ensi n'ebikolwa ebigirimu birisirika. Oluganda omwagalwa, njagala kutegeeza eby'obuwangwa kusamira mayembe biteega na byonna bye tukoze ku nsi kuno ebitulemesezza okusinza Katonda mazima ne mu mwoyo, ebitulemesezza okwaya obulamu bwaffe. Bayibuli etegeeza bigenda zikirizibwa mu muliro ogw'eggeyeena. Bayibuli etugambye nti ebyo byonna bwe bigenda okusaanuuka bwe bityo mugwanidde kubeera mutya mu mpisa entukuvu ez'okutya Katonda. Omusajja ayimba akayimba n'agamba nti nze n'ensi tenneemazzaamu, tenkozesa bintu bituufu. Lwaki okkiriza laavu okulemesa okugenda mu ggulu?
ggulu? Lwaki okkiriza abaana okulemesa okugenda mu ggulu? Lwaki okkiriza ebintu ebigenda okusaanuka n'ensi eno, ebizimbe, bufumbo, kusoma, kubanga oli attached ku famire yengagga, kubanga bakutiisatiisa ti bw'onakkiriza okuba tifuuka omusebenzi w'Omuadventist n'obatizibwa bagenda kuzaalukuka? Lwaki okkiriza? Bayibuli etugambye nti ebyo byonna bwe bigenda okusaanuka bwe bityo mugwanidde kubeera mutya mu mpisa entukuvu ez'okutya Katonda. Bayibuli etugamba nga musuubira nga mwegomba nnyo olunaku lwa Katonda okutuuka olulisaanuusa eggulu nga lyokebwa n'ebintu eby'obuwangwa ne bisebengerera olw'ebbugumu eringi. Eggulu nga lyokebwa n'olw'ebbugumu eringi. Bayibuli etegeeza basobola nnyo nti ensi eno egenda kulongoosebwa. Egeyeena oba omuliro gw'egeyeena gugenda kubeera ku nsi kuno. Teriyo muliro kaakano, teriyo purgatory, teriyo geyeena kaakano. Twalaba n'okuyiga n'okulaba ntegeera nti omuntu bw'afa agenda mu ntaana. Teriyo nere kati bw'afa mbu n'agenda mu ggulu. Tebiriiyo, basigala mu ntaana zaabwe okutuusa Yesu lw'alijja. Ekibuzo ekyokusatu kyenjagala tumalize nakyo olugano mwagalwa kye kigamba nti banga ki omuliro gw'egeyeena lwe gulyokera. Bayibuli etegeeza mu kitabo kino eky'Amatayo essula ey'okutaano onnyo olw'okutaano nti balina omukisa abateefu kubanga abo balisikira ensi. Ebigambo ebyo bitulaga kubanga Bayibuli etulaze nti okwokebwa kuno okw'omuliro gw'egeyeena gugenda kubeera ku nsi kuno. Naye bongere yategeezezza nti omuliro gw'egeyeena guno nga guli ku nsi kuno tugwanye okutegeera n'okumanya nga guli ku nsi kuno nti Mukama ate ensi eno yagisuubiza okugiwa abatukuvu. Mu kitabo kya Matayo 5:5 agambye balina omukisa abateefu nti kubanga abo balisikira ensi. Peetero ekyokubiri essula ya 3:13 agamba naye nga bwe yasuubiza tusuubira eggulu eriggya n'ensi empya obutuukirivu mwe butuula. Bayibuli etulaga era neetukakasiza ddala nti Katonda agenda tonda ensi empya n'eggulu eriggya obutuukirivu mwe butuula. Kiregeeza nti omuliro gw'egeyeena ogutazikira gwanditaataaganyiza essanyu ly'abatukuvu. Nsono olw'ensonga eyo Bayibuli kyeyigiriza kye kino, omuliro gw'egeyeena tegugenda kwokya mirembe na mirembe nti bamwokya olugalo ne bava ku lugalo ne badda ku vivi ne bava ku vivi ne badda ku kitwala. Naye gugenda kwokya ababi baggwerewo ddala. Era mu mbeera eyo Katonda atonda eggulu eriggya n'ensi empya. Katonda mwenkanya era mwesigwa. Mu Yobu 3:7 Bayibuli egamba omuyinza w'ebintu byonna tetuyinza kumunoonya, asinga bonna obuyinza era mu musango ne mu butuukirivu obusukkirivu. Katonda mwenkanya kyosiga kyokungula. Njagadde otegeera omanye nti omubi ne bw'anaabanga afunye by chance oba n'asiniikinga mugulu tasobola kweyagalirayo kubanga ekyo kyalabye. Kati bamalaaya ab'okugulu onaabajjawa? Kati emyenge n'ebbaala ogenda kuzisangawa? Ffe nga tulya emiti n'ebikola egiza obulamu, nga tunya ku mugo gw'obulamu, nga tuli mu kweyagala mu nsi empya, nga tuli mu kweyagala mu ggulu. Kati gwa gwononya bamalaaya ogenda kubajjawa? Tulaba nti ogenda kwebonyaabonyeza bwereere. Yesu kyava kuyita leero oluganda omwagalwa okole okusalawo okunene. Mu kitabo kino ekya Yokaana 3:16 atugamba nti kubanga Katonda bwe yagala ensi bw'atyo n'okuwaayo n'awaayo omwana we yazaalibwa omu yekka, buli muntu yenna amukkiriza aleme okubula naye abeere n'obulamu obutaggwaawo. Yesu akuyita oleme okuzikirizibwa mu muliro gw'egeyeena, naye olwa ssaddaaka gye yawaayo n'okwagala n'omukisa gw'atuwadde atukoowoola leero. Tekigenda kubeera kyamazima basebo na nnyo na bwenkanya gw'okubanga Yesu yatufiiririra ate tuzikirizibwe tulondewo
olw'obubi bayibuli etugambye nti empeera y'ekibi kwe kufa. Ezekyeri 18 n'agamba nti emmeeme ekola ekibi egenda kufa. Bayibuli etegeeza Malaki essula ey'okuna ti kubanga laba olunaku lujja lwokya ng'ekikoomi, n'ab'amalala bonna n'abo bonna abaakola obubi baliba bisasiro. Awo olunaku lujja lulibookera ddala, bw'ayogera Mukama w'eggye, obutabalekaawo kikolo newankubadde ettabi. Sitaani ne basizeemu ekibi kye bagenda kuzikirizibwa. Sitaani agenda kwokebwa, n'ababi bagenda kuzikirizibwa. Naye Katonda akuyita akukoowoola leero obulamu bwo bumukwase, obulamu bwo bubeere obulamu bwe, osobole okubanga Mukama wange omwagalwa kye yafiira ku musaalaba asobola okukiyukiriza mu ggwe. Kyenva nkoowoola akawungezi akaleero oweeyo obulamu bwo. Bayibuli etegeeza nti omuliro guno gwateekebwa Sitaani na bamalayika be. Lwaki okkiriza oluganda omwagalwa gwe okuzikirira? Ezekyeri 3:11 atugamba nga bwe ndi omulamu bw'ayogera Mukama Katonda, sirina ssanyu lyensanyukira okufa kw'omubi, wabula omubi akyuke ave mu kkubo lye abeere omulamu. Mukyuke okuva mu makubo gammwe. Katonda akuyita akukoowoola. Bepulani essula ey'okubiri olwokusatu agamba ffe tuliwona tutya bwe tulireka obulokozi obukulu obwenkanaawo. Yesu yatufiiririra, tolina kyakwewozaako. Omuliro gw'eggeyeena bayibuli etegeeza gwaterekebwa Sitaani na bamalayika be. Lwaki olunaku olwaleero tokkiriza Yesu n'abeera omulokozi wo? Tokkiriza Yesu n'akuwonya ensi eno erimu amaziga, n'akuwonya ensi eno erimu okukaaba. Yesu akuyita, Yesu akukoowa. Omuliro gw'eggeyeena okuzitibwa emirembe n'emirembe. Yesu yajja ku musaalaba asobole okubituwonya. Bw'obanga gy'oleyo omwagalwa ng'obulamu bwo wandyagadde obwonge maaso ga Mukama, njagala kusaba kuba ku namba 0702 08 48 32 0702 08 48 32 oba 0705 166 264. Sabbiiti eno Saturday naku z'omwezi 3 wano ku Prime Radio tujja kubeera n'okubatiza. Njagala okuyita oluganda omwagalwa ojje obulamu bwo bukwase Yesu, ojje obulamu bwo bumukwase, jangu obatizibwe. Katonda takuteekateekangako kuzikirira, naye yateekateeka obulamu bwo obeere omulamu emirembe n'emirembe okuyita mu Yesu Kristo Mukama waffe. Bw'obanga gy'oli eyo ng'obulamu bwo wandyagadde obumukwasa, njagala nange omuweereza wa Mukama waffe nkusabira omukisa. Katonda akunyweze mu kanisa, Katonda akunyweze ku mazima ge, osobole okubatizibwa otambule mu kkubo erimu ekitiibwa. Katuwembe okusaba. Katonda affe omukulu twagala okwebaza nate olw'etuntu erya leero. Tukwebaza Mukama olw'omukisa gw'otuwadde bweyogedde gye. Tukwebaza olw'ebigambo bino ebituyigiriziddwa taata gwataggwaawo. Nsaba nno nga nkwegayirira jangu otubuulirire, jangu eyongera okutulumiriza. Leka mwoyo wakola omulimu omunene mu bulamu bwaffe Mukama. Leka mwoyo wasobole okutukyusa, leka mwoyo wasobole okutusikiriza okujja gy'oli mu ngeri y'enjawulo. Leka enzigi y'emitima gyaffe giggulwewo, tukukkirize, tukwanirize, obeere omulokozi, obeere omunonozi, obeere omulwanyi waffe, obeere agenda okyusa obulamu bwaffe mu ngeri y'enjawulo. Katonda gwataggwaawo. Kyenva nkusaba nga nkwegayirira jangu Katonda Mukama waffe, jangu oyambe omuddu ono omuzaanawo, jangu otujje mu kusomoza okw'enjawulo mu njegere Sitaani mwe yatusiba Mukama. Leka olunaku olwaleero obuwungu bwaffe obadde buukiddwa enfuufu n'obuwunga bwa muwogo busobole okusumululwa, tukukkirize otukutwala okubeera omulokozi bwaffe, otuwonye bino byonna okuzikirira kw'ekibi n'empeera yaakyo, kubanga watufiira ku musaalaba. Ogulumizibwa ogw'ekitiibwa naffe tuwe omukisa bulijjo ku bwa Yesu mulokozi waffe tusabye. Amiina. Mukama waffe yeebazibwe era akumpeera omukisa. Weewaawo.